Timu esinga okumanya ebintu bya Seeka Muzaata eri Kigogwa ye timu eri kumulangira. Osobola okumala ne week nga tosabidde ku Sheikh Seeka Muzaata naye abaana tekisoboka kubanga oli kitaabwe annually ne bw'atandisise olede Seeka yali yamuteekawo nti nno mwana we ajja kufuna ku byobugagga n'oli gwe baataddeko eri naye era Seeka yagamba nti oyo mwana wange Amujadi okitegedde amakulu bonna baali bateekeddwa okufuna ku byobuki ku byobugagga. Lero omulimu omulungi buli muntu gwateekeddwa okukola n'agamba sirese mukazi yakyogera mu kiraamo. Kati bano bonna abakazi abeeperegesa senga kana abataane bakwata ku mali ya Sheikh muliro bw'olaba ekintu ekigenda okuleeta family okubeera divided ekyo kiveemu kubanga okwawula mu b'eŋŋanda ekyo kinene kino Baseeka be baleese bino bano abawalimu naddala abanene abali emabega wa Kulusuumu kubanga bandibadde baleka ensonga ne ziggwera ekibuli kubanga Seeka gye yakkiririza kale engeri emitwalo 10 gy'ofuuka sababu ekutula mu family ne Baseeka bamanyi obuzibu okutula b'eŋŋanda. Kakati okubeera nga Sheikh yafanga Kulusuumu tali mu maka ako kaali kavu kwaba abantu bonna tekuli afuna mali okujjako abo abaana mu abaana abakulu ono omwana omuto mu munoonye kubanga he's going to be your brother forever. Bano abakazi baagana okutegeera ekintu kimu nti abaana baabwe bonna bagenda funa ku mali yaabwe. Olaba omwana woyagala omufuula omukati ekika kye ono omwana kubaba mwana gw'oli maama wajja kufumba era ogenda kufumbirwa ewalala. Omuntu bw'afa ofumbirwa ewalala ne bugirita yafumbirwa ewalala yezaala baana ewalala ne guno omusaayi. Kati olwo bagenda kukozesa amateeka ag'ebyedduniya bajje batandike okunoonya buli kintu. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abooluganda mwenna nsaba Allah jalla jalaaluhu abansaasirire abatulaba abamalire abalungamye ekebbalaka n'obwangu mbulamu bwammwe. Amannya agange nze Kasimu Ramadani Sempagala Ssewanyana. Basika babiri bebataddeko ewa Muzaata kati bamaseeka muwe muli mu ggwanga. Twebaza ekisookera ddala twebaza Allah tetusobola kibuusa maaso bangi essaawa eno bababise bangi essaawa eno nga bazingako ebikunta bazingako furasika babadde ekirudu yajja okujjanjaba omwami sente zigenze n'omuntu tazzeeyo naye abo bangi ng'emmotoka zirina we zisimbye esatu abanaalinnya kosita takisi ena bangi nga balina ge bagenda owerekera bangi nga bakutuseeko amagulu ethan kubanga tukyali balamu buli kaseera n'abagenda okwanjula nabo weebali ethan twebaza Allah jalla jalaaluhu okubeera nga tukyassa si magezi gaffe si lwakuba mbu nno tutetenkanya nnyo twegendeza nnyo wabula Allah jalla jalaaluhu atuwadde obulamu kubanga ayagala twongere okulongoosa twongere okwenenya. Kakati kino kye mbagamba buli kaseera nti tulina enjawulo wakati there is a difference between Muslims and Islam. Waliwo enjawulo wakati w'abasiraamu n'obusiraamu. Those things totally differ. They are two different things. Abasiraamu basobola okukola ebintu bo nga bo naye nga bye tukoze nange kaneeteekemu tusobola okukola ebintu ng'abasiraamu naye nga bye tukoze biri out of Islam biri bweru wa busiraamu. Era ekyo muganda wange tekikuwugulanga n'ofuna omusiraamu akulyaza amaanyiza gwo noga abasiraamu olaba anedda omusiraamu bw'akola ekintu ta representing all Muslims. Omusiraamu bw'akola ekintu ng'akoze ekintu ekiri opposite ekintu ekibi ta standingawo mu ddiini ya busiraamu. Ekyo abantu batera nnyo kigira ekyo si kituufu. Embeera eno tugifunemu ekyokuyiga. Kati bano abasiraamu otyo bano abasiraamu bo basiraamu basobola okukola ebyabwe nga bw'olaba omusiraamu osobola omusanga anywa omwenge musiraamu ali embizi musiraamu ali azama naye ebyo byakola obusiraamu tebubikkiriza. Kakati eno waliwo ttiimu omanyi famire ya Sheikh Sheikh Nuhu Muzaata yakutukamu ebiwayi ebi yakutukamu ebiwayi bibiri. Waliwo tiimu y'ono omukazi omuto era nga bwe nabagamba waliwo abamuli emabega abamuli emabega mulimu abawalimu naddala bava ku Supreme Council
ne wabaawo ne ttiimu kuba Sekamuzaata gye yali aweereza busiraamu naye nga gyakolera ddaawa ye Kibuli. Kibuli. Waliwo ttiimu ye Kibuli. Wabaawo ne ttiimu ya Odi Kampala. Omukyalo ono abo bamubaakinga. Baliwa? Abo ab'Odi Kampala. Era tetujja muno Supreme ye mubaakinga kubanga Supreme tennavaayo yonga yo. Supreme omwogezi waayo tavanga. Wabula bantu tulaba abamaseeka ab'ebyabwe era tutetereka ku Supreme. Ab'ebyabwe ng'era bw'omanyi. Ekyo bila shakka nze nsiba nkyogera kubanga bwe kibanga omuntu kubanga abaseeka bangi bajja mu lujja lwa seeka bwe yali omulamu baali tebajja. Lwaki bwafudde bajja kubanga waliwo okulya waliwo empombo n'ebirala naye bakimanye nti nno akaseera gye kali nga bagenda gasimbagana mu maaso gaani era nakugamba nti kino nze ku lusuumu nakimujja anti ensobi gye bakoze omuntu mukolagana naye ng'afudde. Muzaata kyali mu lwatu nti takolagana nabeeno. Nedda lwaki bo tebajjanga. Abantu tufe tulaba tutegeera. Kakati kyova laba omukyalo ono senga tewali bamubaakinga bino tebyandibaddewo naye bo obusiraamu bugamba ki naye Odi Kampala si ye mubaakinga sijja kyo bweba bamaseeka kubanga Odi Kampala tennavaayo Mufti tannavaayo namwogezi nti banna twagala tumutemerere ne baseeka abali affiliated bali mabega bali mabega era babeera Amina Bugirita alijewa akyali kimanyikiddwa buli muntu yali akimanyi nti seeka yali aweereza busiraamu Sheikh Muzaata naye ng'obusiraamu bwe abuweerereza wa Kibuli wadde Supreme Council kitebe ky'obusiraamu naye tujjako mbuno seeka yali aweerereza wa Kibuli wadde kiri kyekiki kakati taabu wejjidde era bino byonna bye bakola ye seeka tebimuafekitinga ye ogugwe yagukola tebimuafekitinga mu Kabuli seeka yakola ogugwe ekisooka yalaama ye nga ye ekyo kimu ekirala mu busiraamu omanya Allah jalla gye taleeta mbeera mulundi gumu olaba ababbi be bakwata ne bamukwata abatasose kubba ababbi emirundi mingi Allah abikkirira kakati okubeera nga Sheikh yafanga ku lusumu tali maka ako kaali kavvulu seeka Allah yagala kutaasa Sheikh kumutukuza kubanga bino biba kubawo nga ku lusumu seeka yagenda okufanga ku lusumu ali maka seeka twandi munenyeza banne baseeka nabo ne Allah jalla yatukuza seeka omukyala yaddabuzi bwe yabayi nti ebyo byabwe sagala ne ensonga njagala okuyingiramu abange ekyabasika ababiri kyetuliko yabange tuve ku kya Sekamuzaata naawe ekikkirizibwa mu famire yo kubanga tuli basiraamu ne bahaji bangi abasiraamu kino mukimanye eddiini busiraamu ina amateeka gaayo omuntu bwafa fe mu busika buli woyogera ku busika buli mwana yenna azaalibwa n'omufu omufu gwazaala asika abamusika era buli woyogera kusika kitegeeza kufuna ku byabugagga by'omugenzi oba kinyogero kitegeeza si bino okwambaza lugubugo kusumika nedda kufuna ku byabugagga byaki eby'omugenzi kwe kusika kubanga abaana bonna kyekimu bonna baba baana ba mugenzi era abaana fe abatulaga nti no bano baana bange abataate yabazaala si maama ti maama gwe maama ye taata yatugamba nti abo baana bange kubanga emaali ye gye bagenda okusikira ne maama naye ajja tulaga ababe ng'afudde kubanga naye abaana be bajja musikira kubanga naye alina emaali ye ekyokulala omusajja ono yatugamba nti banne bano abakazi mbalese kubanga jjukira abakazi nabo balina omugabo ku maali mwabebbali temujja tugamba ng'ate omusajja agaye muno si mukazi wange omusajja yatugamba naga bannayo mulese nga mukazi wange kubanga buli muntu asobola okwesiba ku muntu ne ex girlfriend gwe yagala mu second asobola okudda ebintu binagenda bwe bityo adda mwakola ensobi nga muli mu second n'omuzalamu omwana after some time olwokuba ali mu gavumenti ajja kudda olwokuba ayina amagye agamba nedda nange omwana wuuno namuzalamu omwana olaba wayinza okutabula famire kati fe omufu yatugamba era wano ab'ebitiibwa mbakubiriza abange tukole wills
tukole ebiraamo kyova olaba mu busiraamu nga bwe mulimu okusaala nga bwe mulimu okusiiba mulimu okulaama. Omuntu otandika ddi okulaama kasitoweza emyaka 10 n'egi lwaki 15 nti iri bannaye n'alaama biki olina okulaama abagenda okukunaaza wadde opangisa olina okulaama abagenda okukunaaza anti owe 15 ani agenda okukusaalira olina okulama kubanga si kujja muntu kuva eri bbali akusalira yinza okubanga musamize nigwe gwamanya abantu bawangala nabo kati abange era tekigwana naye abantu abasinga balowooza nti bwanalaama agenda kufa ne bw'otaalaama era ojja kufa. Kati okulaama kuno eno kikulu nnyo. Kati sheekhe yalaama n'agamba ate sheekhe bw'oba olaama togaba mu maali era sheekhe teyagigaba emmaali Allah yagigaba dda atogaba mu maali gireke ewaawo ye Mungu yagigaba dda abagifuna weebalira buli omu alina omugabo gwe nti omukyala ayina kimu kyakuna omukyala wewe obukadde 10 ayinako bw'aba teyazaala mwana ng'omufuno talina mwana omusajja omukyala agenda kutwalako $2 million mwezi bw'aba omufuno ayina omusajja ajja kutwalako kimu kya 8 ku maali eyo engabe Allah ekyo kyaggwa era tewali kulabula Allah kwe yalabula. Lwaki Allah yalabula nnyo ku maali kubanga abantu bano baagala nnyo ebintu bya ssente wa innahu li hubbil khayri la shadid. Kati oyo yaleka agitemye onaafuna kino onaafuna kino onozafuna era muzata teyakwatako kubanga yali muwalimu ng'atya Allah ng'akimanyi n'akireka n'akimanyi nti no buli muntu okujjako ye yatukolera omulimu omulungi buli muntu gwateekeddwa okukola n'agamba sirese mukazi yakyogera mu kiraamu ekyo kimu n'agamba n'abaana bange baabano 3 ekyo nazo n'akiteekawo ogwo omulimu mukulu nnyo buli muntu alina okugukola. Muzata yagamba atya n'abaana bange aba yagamba sirese mukazi n'abaana bange 3 kati bano bonna abakazi abeeperegesa senga kana abataani bakwata ku maali ya sheekh muliro balidde haramu anwali ne bw'atandisise olede seeka yali yamuteekawo nti nno mwana we ajja kufuna ku byobugagga naye batandi kati ekyo the difference is similarity noli gwe bataddeko eri naye era seeka yagamba nti oyo mwana wange amujadi okitegedde amakulu bonna baali kwegamba baali bateekeddwa okufuna ku byobuki ku byobugagga oba kitegedde kyegamba kati ensonga yange eri luddawa ensonga yange weeri waawano nti nno abasajja era kino twagala tukitegeere tulekalla okugaba kweyagaba kukole. Abakyala balina gwe Faruku ekintu kye baagala okuleeta naye abakyala kino mukimanye kituufu mukireeta olw'okweyagaliza kubanga bino biyingira awo mwe muyina bye mutunuulidde byammwe nga bidda gye muli naye ate teri yasinga baagala kusinga y'abatonda. Abakyala balina ekintu kye bapushinga ne mu parliament baagala nti n'omuntu waafa olwo ebbagwa erijja ku byobusika obiwulira omuntu bwafa omusajja omukyala alina okufuna ebyobugagga ebisinga naddala n'abadde mu maka. Abakyala bano bagenda ne beerabira essaawa eno kye bateesa bo bakyetunuulizza bo nga baagala bafune kubanga lasibw ate bwe yagamba beerabidde nti nabo bazadde abaana abalenzi omwana omulenzi ajja kuwasa omukazi amukole kyekimu emaali yonna yonna agikukumbe kubanga bwobba eno naawe bajja kubba omwana wo ate nga babba maaliyo. Kati tuleke ebintu Allah nga bwe yabikola. Bataddeko Anwali eno bataddeko Amjad bamaseeka mmwe kennyini mu ababiri nedda togamba nti no bamaseka obusiramu bwo bugamba ki awo tuba tugenda awo okitegeera nedda kyegambye seeka asobola okwogera ebintu naye nga abitaputa kifuula nnenge baseeka tuyinza okunenyezebwa mu ngeri omwe bendala tuyinza obutanenyezebwa baseeka abamu babagamba bugambi wadde waliwo abamu abalinamu amaalibul ukhura abalinamu interests abalinamu ebigendeerwa byabwe okitegedde kubanga ekintu bw'olaba nga kijja kutula famire wano tubadde tusomesa okuyunga Oluganda bw'olaba ekintu ekigenda okuleeta famire okubeera divided ekyo kiveemu kubanga okwawula mu beŋŋanda ekyo kinene kino baseeka be baleese bino bano abawalimu naddala abanene abali emabega wa Kulusuumu
kubanga bandi badde baleka ensonga ne ziggwera ekibuli kubanga Seeka gye yakkiririza. Era ne Kulusuumu gye yandibadde akola ki? Nkugambye Kulusuumu waliwo abalimu abamubakinga nze bendiko. Bandi badde baleka nze wadde manyi nti no Supreme Council kye kitebe ne Seeka yali akkirizaawa kibuli ekyo muli kire kigende bwe kityo. Anti yali mwondowooza nti ab'ekibuli bayinza okuba omanyirwa Bugiri talina kyagenda nedda tebadina kye bagira. Bano abakazi baagana okutegeera ekintu kimu nti abaana baabwe bonna bagenda kufuna ku maali yaabwe. Maria Muzata gundi Anwali mutabani wa Kulusuumu alina omugabo kubanga Seeka yamuwandiika mu baana be n'abaana ba Bugirita nabo balina omugabo. Mwandikirese ne mutwala ku maali. Kulusuumu yandirese kibuli neegaba yandibadde omwana afuna na kinene kati Kulusuumu n'abeera kubanga ye maama waani ne tubeera nga tuziba family obuta kuba kati bano abaana balikwatagana ddi kuba gwe omukazi ogenda kufumbirwa ewalala ne bano abana omusayi gwe gumu olaba oyagala okwawula abaana kubanga bano nabazaala musayi gwe ani ayawula Baseeka baana abali emabega Kulusuumu kubanga tiimu ennene n'ekika kiri eri kiri kibuli. Lwaki tebamutwala? Lwaki Kulusuumu bwe kibanga bamwinako obuyinza lwaki tebamutwala gye bali baga? Lwaki tebagenza ekigogwa? Kubanga ekigogwa Seeka bamuziika kubanga tiimu ennene n'ekika kiri eri kiri kigogwa. Bali be booluganda lwe. Kati abange olaba omwana woyagala omufuula omukati ekika kye ono omwana kubaba mwana gw'oli maama wajja kufumba era ogenda kufumbirwa ewalala. Omuntu bw'afa ofumbirwa ewalala. Ne Bugirita yafumbirwa ewalala yezaala baana ewalala. Ne guno omusaayi omusaayi gulina okwegatta. Kino ekyabakyala abasukka mu omwoyo si nsonga kubanga omusajja asajjalaata. Lwaki abakazi bano ate be babirimu baba baakinga kati yono ekiramu ky'omusajja kirikkiriza abaana mwebali abakazi tebaliimu. Anti ono lwaki abakazi ate be bali ono nze simu abakyala bano nze sibanenya. Ono bakuba nga tewali bamubaakinga Kulusuumu ne bamuwa amagezi amatuufu n'embeera z'omulaba yandibadde yakita ng'ebintu byagendera family senga yeegatta naye alina pressure ab'effitina emabega ate kasitaba waayo 10 kasitaba waayo 10 kale engeri emitwalo 10 gy'ofuuka sababu ekutula mu family. Ne Baseeka bamanyi obuzibu okutula mbenganda kubanga luno bakutula Luganda obe bakimanyi bambi luno bakutula Luganda. Omanyi kyekitegeeza okutula mu Luganda kubanga Oluganda wakati wa Kulusuumu ne Muzaala lwaggwawo dda kasita omuntu afa kyovula Kulusuumu akkirizibwa okufumbirwa ne Bugirita naye akkirizibwa okufumbirwa naye ate ono Anwali bano abaana bo baana ba Sheikh Oluganda terusobola kuvaawo n'olwabali lwavaawo dda. Lwaki mukutula mu ŋŋanda? Abaana bano mubaleseewa naddala mmwe Baseeka olw'emitwalo 5 n'empombo n'omuceere. Ate wobagamba simanyi bikoze nedda kino kye mukola mukutudde mu famire mukutudde mbooluganda mukutudde mbooluganda naye nga bwe twayogera luli eri mu COVID buli akola obuli azaamaanya wallahi tebagenda kuwangula kubanga bandi badde bakira oludde bano abaana oludde basika. Kino kye bakoze okuteekako abasika ababiri kino kye bakoze oludde bano abaana basika nakugambye abaana bonna ekirungi nti gwe baatadde eno gwe baatadde eno bonna Sheikh yabaleka mu kiramu nti baana be kitegeeza nti bonna basika. Nakugambye ekiyitibwa okusika ye mwana okufuna ku maali y'omufu ya kitaawe. Kati Amjad ne ani mukulembeze kuba twetaaga coach otyo kati ekyobusika nkugambye obusika kye kitegeeza kono nono ani mukulembeze ku Muzata family ya Muzata ku family yani atwala abaana be kuba kati ono nono Anwali ani mukulembeze w'ekintu kino. Abaana Seeka be yatulekera be yagamba nti nno abaana abo be baana bange batule berondemu omukulembeze. Kubanga be baana ba Sheikh mwe temubalondera abaana batuule bo berondemu obukulembeze nga bali basatu kubanga bana abaana be bagenda emmali be tekulya kwaba abantu bonna tekulya afuna mali okujjako abo abaana
Seeka bwe yagamba nti be baana bange Bugirita bonna tekuli kababe ba family Bugirita tebalinaako tebalinaako ati ne bano nabo bagamba tulwanira bintu by'abaana baffe bintu by'abaana baabwe teri amugaana kyeŋŋambye bano abaana obuuzizza ekyobusika bonna abaana basika kubanga Seeka aleka abaana yagamba bali bameka kati twagala omukulembeze abaana batule mu kayo abaana ebbanga lyonna bye balonda omukulembeze ekyo kimanyikiddwa basinga simu abalondera abaana omukulembeze bakojja bataata nedda abaana bayingira ne bafuna bayingira ne bakuba akalulu bwe kibanga taata teyaleka kubanga lo taata gaana aga bannaye mwenna abaana neyo abakulemberenga mulabyemu ekyama okitegedde kati bo abaana bonna basika ekyo tukivuddeko okulembera abaana bafune be batuuka era mmwe abaana kino nkibagamba mwe mu bino mubiveeko bano bababuza mufune we mudda muli abaana basatu mu abaana kyensuubira nti n'abaana ba Bugirita oli gwe batadde eri oli mwana mukulu gwe yunga oluganda ono Anwar munoonye muganda wo is your brother bano bonna baseeka mubaveeko gwe si musaayi gwammwe kitammwe kye mulina omusasulamu kubanga taata tumugondera hayyan wa mayitan tumugondera mu bulamu ne mbufu tugondera bakadde baffe mu bulamu ne mbufu naye ebimu ku bye tubakolera mu bufu okubagondera obutakutukawo na ŋŋanda okuyunga ŋŋana mu abaana abakulu ono omwana omuto mu munoonye kubanga he's going to be your brother forever era bajja mufuna anti kwe kuyunga oluganda ate naye ku lusumu tukugamba leka abaana kituufu oli maama woono naye ayina baganda be ne bw'onaakola otya kati bw'olifa nkulayira lagwe ku lusumu gye bakuzaala ono omwana tebugenda kukeera nkya kibeere kika kye ne bw'onaakola otya ekika kye bali baana bali abaana babeere basatu bali abakulu mbakubira omulanga abaana ono muganda waabwe munoonye kubanga ye muto Seeka naam buli awabeera enkayana zino anti kati owulira kintu kimu ennyumba y'ekawena emmotoka anti kati bwe buzibu buli we mukaayana ne mutagenda mu pistox mufiirwa senga baatuula ne bakkaanya obusiramu ne bugira kuba kati awo n'omuntu Seeka nga Seeka alina kye yamuteresa namugamba nti nettaka eryo nga baali ne Seeka mu kuligula ayinza ogaba bakayana kanditwale eryo ligenda kubanga Allah kye yagamba bannaye mutye Allah mutye Nabbi sallama wala tanaza'u temukayanang'ananga fatafshalu mujja kufotooka watadhhaba rihukum amanyi gamwe gajja kgenda okayana kw'abano kye batamanyi bonna abakayana famire zonna bakosa ate baana kubanga n'abalina ebintu bajja bitwala nali ekyanja eyo Seeka n'agula taka ne Maseeko omu oba ne Haaji omu n'amugamba yalina ku ndagaano ajja ddeddiza kuba bano bali mukayana buli obawe enkayana kati they would let them sit down batuule wansi for the goodness of their children tolinawo owulira kintu kya Sheikh Muzaana naye ng'ate weebiri tebasobola kino nkikulayirira abakubanga teyalina kantu kati abakubanga yali apangisa ennyumba bandigigayanidde era nandiroodi yandigaye muve wano kati era esenga ebyo byaggwana naye things are there ebintu bya Sheikh Muzaana weebiri they are there era kati bano kye bakola kati omanyi bano kye bakola okuteekako nti nno neguni kati ogenda kulira nti yafuusa administrator kati olwo bagenda kukozesa amateeka ag'ebyedduniya bajje batandike okunoonya buli kintu kya Sheikh naye ani agenda okikuwa yona opointinga kwani mwagana okuteesa kuba tosobola kuŋŋamba nti gwe osobola okumanya ttiimu esinga okumanya ebintu bya Seeka Muzaata eri Kigoogwa ye ttiimu eri kumulangira kati bano baseeka bafiiriza ono omwana Anwar kubanga omanye ebyobugaga bya Sheikh ekyo nkikubuli almost 90% waliwo Sheikh ng'ayina ebyapa ebya Sheikh w'ekibuli ng'ayina ebyapa tuyina we twali ng'ayina ebyapa ebitakka wansi wa 100 gwe nno lyawo nga ttaka lya Sheikh asirisi abagamba kabagi era tomulabangako tasobola nakuvaayo era Sheikh gwe yaga fe abasajja tuli bagezi olaba BMK abantu bangi abali ku lusege lwa BMK baseeka bangi ono
newe bayitanya ali n'ekyo mu kya sheikh atatera kubeera na makaga BMK sekakoza yavaayo ngali na makagali ne bana bawujja obunyama abeetalawa ngono ya era ono nga teeka gwe nga haji gwe yakiwa alaka bamanye mali entufu era bo bamuleka bw'okyabawulira nga bakyajja ennyumba temuli ennyumba temuli naye afiiriza mwana for example senga bubadde obuwumbi obwo kale obuwumbi busatu mu nyumba aŋŋamba assets zonna ziri equivalent obuwumbi obwo buli mwana yatuteeka akawumbi si bwe kiri kamu bandi badde bakomya ne bagamba nti no ye mu kawumbi kati ennyumba y'ekawempe erimu obukadde nga 3-4 5 katongera ebigadde 6 kati omwana atwala abo olaba wogenda okusigaza ennyumba bali batwala ebisigadde ebingi olaba n'ab'emikwano n'ab'eŋŋanda mwab'eŋŋanda tubagamba temuyina mugabo ku mali ya sheikh naye mu kavuyo kano bayinza ogitwala mu kavuyo kano kubanga bano baganye okukkaanya egenda bano baganye okukkaanya era mmwe nkibagamba tufune ekyokuyiga mu abaana kitammwe bw'afanga mufube okulaba mmwe ng'abaana mwegatta mu supidi y'ekika kyaggulu bano ababasikaŋŋana temutwala nnyo bano bamaama bammwe mubawulirize mubagondere nga bamaama kubanga buli maama asikazza wuwe naye temubagonde nnyo kubanga bwe muteegatte nga baana kubanga ono maama alina ekika ki gw'osuubira okuba nti nno ku lusumba genda muziika wali wali muzaata ekyo wali okiwulire bugiyita banaamuziika kale bugiyita basobola omuziika kyate kika kye ku lusumu talina kika kye omuntu bwaffe era kyova olaba ku lusuumu ali entayito lyakkirizibwa yalwa nawo okufumbirwa awo mu maka ago oba ewalala awo nna waayagadde afumbirwa ne bamuwoowa obusiraamu bumukkiriza kubanga ekyali kibagatta n'oli kyavaawo nika yavaawo oli tebeeyinaako luganda ekyo kyaggwa era ne bugiyita naye akkirizibwa okufumbirwa gye bidda mu maaso olutumu afiirwa nze bano kyembagamba abaana mmwe abakulu mulimu gwammwe munoonye muto wammwe muyunge oluganda musale amagezi gonna anti kati ono omukazi ate mwe baseeka muve mu kintu kino baseeka bali ku lusumu emabega muleke abaana bakwatagana temugenda kkeera nkya mufuuke baganda ba sheikh yabazaala temujja kkeera nkya mufuuke baana be nimulyawo kasita mulya emmere gye mwala temwagipa madda tebagenda dda mukayu nedda tebagenda dde mmanju muleke abaana bakwatagana let them sit abaana kubanga abaana musaayi nkyemanyi osobola okumala n'ewiiki nga tosabidde ku sheikh seeka muzaata naye abaana tekisoboka kubanga oli kitaabwe abaluma buli omu bagamba taliiwo ne ekintu bakiveemu abaana bali abakulu nze kyembagamba munoonye anwali muyunga oluganda andi kwe kuyunga oluganda muganda wammwe kyekiganyo okukwatagana problemu erirudda abaasajjula nedda ekisookera ddala ababihandolinga obubi in the first place baseeka kambaleke kambasonyiwe waliwo baseeka abali mu nsonga zino abazimishandolinga be baali balina okwa n'okubeera nga sayidi zonna okubeera nga omukazi ono okuba nga baamuvuma ne bamukola ki ono bugiri teyaleeta obusungu bwe n'obujja bwe ebyo mu bujja bwammwe olwedde omusajja gwe mbadde mwagala ebyo byagiri kati ekyo kati bano obusungu buli omu ayagala kulaga maki naye ate waliwo allah ate yasinga okuba n'amaanyi engabo ebeera etya mu busiraamu allah yagabadda atya allah yagabadda ne kagambeko ekitono leeta ekyokulabirako tujja okulaba gwe buuza nti senga omusajja afa nga alina abaana bwe bati alina ne mukyala we nina abaana 3 abaana 3 omuwala omu abalenzi 2 ebintu byange bibalibwamu kawumbi kamuwe kati bigabe obusiraamu bugamba tubigabe tutya obusiraamu bugamba nina abaana bange 3 allah yagamba abakazi 2 abaana 3 n'abakazi 2 abakazi bewawoowa va ku bano bamalaaya kawundo kakubye eddinisa oyo taba mukazi wo ate nno kankube newo bazalamu abaana abo nga tebabawooya abo abaana tebafuna nabanno senga ozaala omwana mu mukazi nga tebannabawoowa oyo omwana takwatayo era emmali tafuna anti mbuuza lwaki emmali y'omusajja afuna ku yannyina
kubanga omwana oyo gwe bazadde waliwo yali yeewugguusa waliwo twali tusomesaawo ne Ssekadamu Ssenja n'agamba bannaayo obusiraamu nga buze kubanga buli woga kyova olaba yagenda n'agamba kyova olaba njagala eddiini yaffe enzikiriza yaffe kubanga ffe kasita ozaala omwana bakakasa nti nno wuwo kati yali atemeera eddiini yaabwe kyogamba muno eddiini yaabwe wagira obwenzi waliwo eddiini ekkiriza obwenzi kati abo baayenda kati omwana yo omwana talina musango omwana waba talina musango lwaki takwatayo ku bintu anti kati omwana oyo ali matankane bwe kibanga omukazi ono yasobodde okweyambula n'akugiramu empale nga tomuwadde mahale n'abeewaabwe tebakimanyi asobola okukikola ku mulala abakazi obamanyi gwobategeera bwe kibanga yasobola okugira nga tomuwadde mahale tebagenze nawaabwe taatawe tamuwaddeeyo kitegeera asobola n'okikola ku mulala sokolindeko nsooka entangaza ekintu kino golaba emirundi mingi tolaba abantu abajja omukazi ng'olina omwana gw'oweeredde omusajja ng'olowooza wo omukazi n'atuuka n'agamba nomuneyo n'onsonyiwa sagamba naye omwana si wuwo ekirala tolaba abantu bulijjo nga bakayana bagenda mu DNA kati ebyo byonna byonna Allah okwagala obbijjawo obusiraamu buli constant yagira kasita ozaala abaana nga tebabawooye abaana baba mukazi wadde omusajja gwateekeddwa obbalabirira Allah akubonereza wayenda nyaba abaana basika kumalira omukazi n'azaala omwana oyo nga simanyi nti omwana oyo wange because byapeninga omwana oyo afuna gwe kumali otyo omwana oyo lwakubaga amasala magazi oba bano banakitegeera kyeyogedde kituufu amakulu oli ku kyeyo katulete ekyokulabirako oleseyo omukazi emyaka egi wamuleka nga wamuleka omwoye mukazi wo mukazi wange wagenda okuvaawo wasembayo okubeerako naye katugambe mu Desemba owulira ogenda okuwulira nti ate mu Apuli alina olubuto senga kibanga olubuto olwalufunye bira emyezi 6 oyo omwana abawo gwe omusajja yamuwoowa era afuna ku maaliyo anti nzija ye kubanga mukazi weyo entiyo n'omwana oyo entiyo ne bwe kibanga gisusse emyezi 6 era kigambe kyabamanya basinga obungi mwaka nedda oyo omwana aba wa mukazi gwayenze ebbali obutatabika ndyo emirundi mingi abantu bakayanira abaana kino amasala mangi ne kampe kino ekyokulabirako kyekigenda okumala omanyi njagala nnyo examples kubanga kuno kuliko baganda baffe ba Aneti ba Henry baani enkoko giraba singa oba n'enkoko yo enkazi ng'erina ensajja gye ng'erina empanga ya neiba gyeba nayo nga buli kaseera bwe ziba ogenda ogiraba oti erina ya neiba gyeba nayo enkoko y'enkazi nga buli woolaba oti ne bukeera enkya neyalula obwana neya neiba gyolaba n'ogamba eba n'enkoko yange yayaludde n'obukwata obwana 12 n'ogende wa neiba haji anti badde ndeesa obwana omanye enkoko yo empanga badde etambula neyange kale abiko kuba eyagigize gweyinza obbuwaayo nedda osobola obbuwaayo tosobola tebabuwaayo lwaki obukoko buno kubanga obukoko buno buba bwa nkoko nkazi si bwe kiri kubanga enkoko enkazi eno olw'okuba tebagiwoowa tetulina bujulizi bwonna nti eri empanga yeyapipidde yokka kati ye mukazi omwenzi kati bw'oba totebenkedde naddala omwana ng'omukazi yagira eri oyo omwana aba wa mukazi tafuna lwakuba kisaagala abantu bagire ffe mu busiraamu tulina DNA ekulani teri nkugambe obusiraamu tebina kye butaaleeta bino ebyuma by'abazungu birimba abantu bangi bagize n'agira ne bateekamu ssente ebintu bulijjo babikola ne babikyusa tekisoboka DNA kasita owoowa omuntu era Nabbi Salama yakyogera n'afuna gwatunuulira n'alaba nga DNA emulaga nti wooli kasita omuntu omuwoowa kyonna ekigwawo ekibuusebuuse wadde bamugize kiba kikyo gwe yawooye naye anti wulira naye bwe kibanga liri ebbanga anti lye libbanga bwe libanga libadde waggulu w'emyezi 6 tekiba kikyo iyo yabawuwo kubanga naawe amazzi gatomeregana DNA anti wulira DNA oyinza okgendayo noga nti nenkola DNA nga siwa ne bakiteekawo n'obifumba
nga gwe tokyagala naye omwana bw'alijjanga ate wuwo kasita omuntu ayingirako mu makaago katugambe emyezi 2 n'omwekengeramu omwana ng'ate omukazi naawe obadde obeera naye oyo omwana gwe muzaala abawuwo totubulira gwe nannyini mukazi oyo mwana abawuwo tonyumya ebyo DNA oyinza okiteekamu ssente olw'okuba olina ssente ng'omwana oyagala omugobesa oluti engaba ne beereetya nina abaana 3 abakazi abo bafuna 1/8 nga bawoowe anti be bakazi olatali muwoowe taba mukazi wo eba malaayayo era gwe alina omukazi wadde muli mbanda 5 nga tebabawoowanga just ina bamalaaya tetubali adedda bamalaayawo era kyovola abo kati bw'ofa omukazi akireminga ki ne bwagenda bagamba kubanga jagamba yo bba wange leeta obujulizi newe mba mu kooti kyekiraga nti twaliko naye ebyo byangu kati eyo malaayayo tewali kiraga mulinamu omwana leeta obujulizi abantu bulijjo babikola leeta marriage certificate government naye ebuuza what shows goloza lwaki bwe tuba ku airport n'ogamba ng'olina omwana n'ogamba nti nno omukazi wange lwaki babuuza ku airport what shows leeta marriage certificate abakazi balina okuwoowebwa ate ennaku zino ku zamani eno wabeerewo marriage certificate wabeerewo ekiraga mu nsi zonna buli woga nti nno omukazi wange what shows mu nzikiriza zonna kakati kino akawumbi kamu abakazi bano ababiri bonna bafuna 1/8 1/8 nga Allah bwe yagamba akawumbi kamu divide by 8 bwe bukadde wali 1 ku 10 akawumbi wali 1 ne tukaringa 2 neba 2 bwe bukadde nga 10 mu 2 mu 5 kyekya akawumbi 1 billion divided by 8 that's 125 obukadde 10 mu obwo 100 million obukadde 10 mu 5 kati abakazi babiri bagabana ezo divide by 2 100 million 1.5 bwe bukadde 5 mu 6 mu emitwalo 5 bali abakazi babiri buli omu atwala obukadde 5 mu 6 mu emitwalo aga ku kawumbi kusigaddeko obukadde 8 n'emitwalo 75 omuwala ababiri balenzi kati abaana bagenda gabana ezo kyenkanyoba anti nzija toyina abakadde baafa ofudde abakadde baafa yaba noono obadde ki toyina bakadde tatawo ne maama we ate tugitema nnyo tuti anti yogera kati bani gwafudde wava mwani nedda gwafudde wava mwani ebali etya gye bakola senga ofa bakadde bose balina omugabo anti bwe bakuzaala emali gy'okoze maama olubuto abadde ojjamu nedda abadde ojjamu wandigifunye ku lunaana kwe bali anti nzija bali ekimu kimu nakivuddeko kati bano abakadde bafuna 1/6 buli omu sudusu buli omu 1/6 1/6 abakadde ku maali ye tata ne maama buli omu 1/6 tuwa original tata ne mama oba eyasikira nedda tuba original ebyo byokusika nayo tobireeta tuli baba biological ebyo toleeta nti neyasikira era ebabanga tata yafa gwe omusika tonyumya bawa ba biological parents 1/6 buli omu kati wano twashuminze nti nabakadde baafa ofudde abakadde baafa tusigaze olunaana mu obukadde 7 mu 5 si bwe kiri kati abaana baneeno abasatu omuwala ye nkireeta kitegeeza abalenzi bano ababiri times 2 4 ababiri bano omuwala abalenzi bameka abalenzi babiri kati abo bali abaana 5 anti bwe tugitema buli omu ne tumuwa anti abaana Allah yagamba yusikumullahu fi auladikum lidhakari batwala ddabo kaŋŋambe nti nno omuwala waanaaba katukiwe wano kubanga tujja kweta calculator omuwala wabajja kufuna bukadde 10 kitegeeza omulenzi aba agenda kufuna bukadde 10 embuuza lwaki era obo si buli azaamaanya kubanga
omuwala ono ayinayo omugabo gwajja ofuna eyo maaso gyalifumbirwa ebyo ani yamugana okufumbirwa anti obufumbo busiramu nga lwaki alina okufumbirwa ekyo ekirala amasuuliya nammwe mugalaba nze kati kino kanki let me tell you this family olaba sister ne wabanga yasinga sente ebintu byonna babitunuliza basajja ekyokulala omukazi ono bawasa muwase yeba aweebwa buweebwa ajja genda eri afune kwegamba ene mali va kuba n'abasajja batakyalina buvunaanyizibwa awasa omukazi nga tayagala mulyako busente kati buno bwali bwenkanya nti omukazi alinayoko omugabo gyalifumbirwa omuvubuka afuna miliyoni 10 omuvubuka afuna 10 ne omukazi tebamulyaza kubanga alina jajja okufumbirwa afune ekirala ekyo alina kufumbirwa toteekako inikesi tobanafuya kati omuvubuka ono bambi ajja kuwasa bamutooleko abeera mumayinansi ate alabirira omukazi talabira va kuba n'abantu b'ennaku zino abatayagala kulabira kyovola bagenda bakuba emiggo omukazi aliwo kuweebwa buweebwa plus nagamba omukazi ne bw'abanga alina ssente ze n'omuwasa toleeta mpale mu makaage leka wat list ya kanaano omukazi ye aweebwa buweebwa iyo omukazi aweebwa buweebwa iyo omukazi aliwo kuweebwa togamba mpozi nga yayagadde ekyo kijja nga yayagadde si buvunaanyizibwa bwa mukazi kulabira bbaawe naye ate omusajja kimukakatako akoma mpaka okujjako nga afudde tekiriiwo ekyo tekyendaga musomo tujja kufuna omusomo kubanga osanga omukazi nga kopiweti mutuufu yamalayo yakikuba bw'aba akuwadde aba akuyambye buyambi ne si buvunaanyizibwa bwe it's not her responsibility to look after you just aba akuyambye buyambi ng'omuntu nti noono taata w'abaana bange kamuyambi muteekemu ne it's not her responsibility nga bw'olaba nti era si buvunaanyizibwa bwe si responsibility ye omukazi obuvunaanyizibwa bwa musajja ne waba akola mu kiboofisi ava ku boofi ne waba musuubuzi mututumuvu ayina amabiba g'abapangisa si buvunaanyizibwa bwe it's not her responsibility gwe taata ebyo bibyo just nga omanya ekisa kyabwe abakazi n'agamba tugatte tugende si buvunaanyizibwa era tomukallafa leeta sente oleesa nedda ssebo gwe wamuwasa abo baana babo yakola omulimu omunene n'agenda muleba n'abakuzaalira obasuuliraani abaana nze bano abawujja obunyamakamba veeko abaana mmwe abaana abakulu aba sheekh be yaleka nti no muli baana be munoonye muganda wammwe kubanga ono mwana muto ate naawe omwana omuto kulusu bali banne baabazze baleke kubanga musaayi batuule mwibe mwe bijjagira naye baneeno kitaabwe abaluma abo beenoonye bayunge eŋŋanda buli mukolo ogukolebwa guba munene ogwa sheekh ate bayiwawo basimati allah sheekh yalina emikwano buli woweereza allah ebyo byakkolera seeka ekituufu kiri nti yaweereza allah n'obulamu bwe wholeheartedly kati allah jalla jalaalu yamwanukula ayina emikwano biriwa bino tebimukosa olidi yakola ye ekiraamu katemba akosa abaana bakyali abalamu allah bagenda okukuba emiggo okulya emaali abamulekwa mukyala we gye bamuzaala senga akuwulira buwulizi mwanyu kati onoofuna otya emikisa oyita mu buyisi abalaba agenda kuddayo abo nno yo talina neyimaani neggojja otya n'otuuka muno nga tonnasooka kukola kintu kyonna nekikugjako okuba nti tolina kika kale nekikugjako okuba nti nogenda kufuna ekika ekirala ne bw'onaakola otya ogwe musaayi gwo